Ngabwe nabategeeza era omulundi ogwasooka. Ensonga z'omwana zoogerwako taata wa mwana na maama wa mwana. Teriyo muntu ayina buyinza kusaba DNA nga tusoomu ku bazadde ba mwana. Osobola okulya emmere nga lubuto lwa mulala lwe lukkuta. Processes ezaala omwana. Abasaba abalala DNA ebaaliyo. Oyinza nosanga tebamanyi bano na webaali. Abaana bazaalibwa mu mbeera ez'enjawulo. Mukyala Rehema tayina buyinza. And I repeat, legally tayina buyinza kusaba DNA eya mwana wa mwami Bindeeba. Mwami Bindeeba yayina obuyinza ogisaba. Naye ekisemba ye ate nga kikulu. Nze nkiwa mwami Bindeeba tayinza kusaba DNA. Ekuba akimanyi omwana wuwe. Mu mateeka olumu silence amounts to consent. This is the final channel, Be in the Know, Zanero, Yavera Masoka Kamera, Mabegeri, Wabera DJ Trace, Onakuru Alero, Tuzem, Tusinkana, Muchala Sofi, Onakuru Alero, Musanze Wakanso, Muchala Sofi, Jevareko. Embere Tambo Date, Okuver, Nafu, Little Raso, Kosisinkana. Embere Teva Den, Nunji, Teva Denbi. Yes. Enakura Viekonga, Mama Fina, take a momusai. Hey, Ampa De. Where was on Chalo? Munange Mama Fina. Mama wange, mama wa buli muntu. Munnange mukyala neyanziza nnyo neyanzenge. Leero. Oje, akudizewo ekisinga simanyi. Owulira nga mama. Kuva ku mutima gwange. Kuva eri munda. Yes. Owulira nga mawulire gayina gakutuusiza kuba twasa okusisinkana wali otugamba nti mainstream media yali yonna ekuzibikidde nga buli w'olaga oluggi baluggala. Yes. Yali nzibikidde naye wentuuse. Alhamdulillah kati. Kanso esuubi olirabye nti oyinza otuuka gyeriri. Gyeriri. Abatulaba ku the final channel bajja bagoberera. Waliwo ekintu kyemala njagala okubuuza nga soakibuuliza eri. Taata w'omwana yamuwa erinnya ddala ate naawe n'omuwa erinnya. Ensonga eyo okuginyonyoka obulungi. Linnya ki? Bumpulire. Oli musiraamu? Yes. Ate bali sibasiraamu? Sibasiraamu. Kati naamuwa linnya ki awo? Yamuwa akankwasa Sinsia naye nze eryange lyemmanyi ye Shifura. Kuba nze nkuze naye emyaka emeka gyonna egyo. Erinnya eryo olikyusa akyali muwere toyinza kulowooza nti y'ensonga eviirako. Gyeriri erya Sinsia gyeriri. Era nalya alikozesa. Naye nze nkozesa lya Shifura. Mbadde ndowooza abantu bayinza olowooza olw'okukyusa amannya taata kwe kwekyanga. Nedda. Kale, final channel, ebisinga tubirabye, tugenda kuba tubibateerako ebadde ewa kanso. Amannya gange nze kanso Martin Muhumuza. Ndi munamateeka, ate ndi commissioner for all. Ensi yandiyagadde okumanya, ndi kanso, ensonga y'omukyala Sophia Akumu, eza claiming ez'omwana, oziraba ddi, otya, era otandika zingira. Njagala nnyo okusooka okwebaza Wasswa, kubanga ekyamazima. Interview gye nasooka okulaba yaliyo n'embeera concerned nnyo n'endaba mukyala Sophia ng'akaaba ng'annyonnyola ensonga z'omwana and considering nti nze mu mateeka gange natwala nnyo practice erwanirira eddembe ly'abakyala n'abaana I got concerned because I have bias in women rights and children's rights. So nga munnamateeka n'ensalawo nti ekimu ku bintu bye tulayira nga tutandika omulimu guno kwe kuddiza society n'ensalawo nti nga pro bono obuvunaanyizibwa bwange mu kuddiza society kanjije nnwanirira eddembe ly'omwana. Kukitereeza obulungi sajja kulwanirira eddembe lya Sophia. Sajja kulwanirira eddembe lya Rape. Sajja kulwanirira eddembe lya mwami Bindeeba. Ndiwo ku ddembe lya mwana. Ebyabwe eby'abakulu. Focus omwana ayambibwe akule ngaina belonging kuba musemateeka you have the right to belong. Omwana ayina okuba n'amaka aga tata we tata one bwaba mubi ye tata mama one bwaba mubi mwami Wasswa toyinza kera n'ogamba nti nze tata wange kubanga taina bizimbe byenkana bya mwami Sudiru nze mwami Sudiru tata wange processes ezaala omwana eri nacho.
era azadde omwana alina obuvunaanyizibwa mu mbeera ze mu busobozi bwe okujja okulabirira omwana. Eddembe eryo lye tuzze okulwanirira, tetuzze kumenya, tuzze kugatta. Omwana alabirirwe, amateeka galagira aweebwe welfare asome, kuba omwana oyo tomanya. Olwaleero muli ba journalist. Omwana oyo enkya yajja okubeera journalist, atalwanirira abaffe. Omwana oyo enkya yajja okuba president. President waffe omulungi Museveni tetuyinza gamba mbu ye yasomera mu mbeera eyasinga okuba ennungi oba ye yava mu maka agasinga okuba amagagga, naye yaweebwa opportunity. Kati omwana ono tumuyamba afuna opportunity ng'aweererwa, ajjanjabwa, alabirirwa. Ebisigadde obusungu bwa Sofia ne Bindeeba bwawe buli, ebyo byabwe tebitukwatako. Exactly. Okulongoola okubuuzaamuko, abantu abali abasinga they're ignorant about the law. Eteeka ligamba ki ku mwana ng'oyo agambibwa okuba tali neglected? Eteeka teririna kankitereezeemu. Maybe kyoyagala okubuuza kye kino, kuba etteeka ligamba baana bonna. Etteeka ligamba abazadde buvunaanyizibwa bwabwe okulabirira omwana oba abaana be bazadde. Tebigambako muzadde, tebigambako musajja oba mukazi. Abazadde. Meaning omusajja n'omukazi. Kubanga mwami Wasswa, tetujja mansantungo. Tuli mu Buganda. Process ezaala omwana emanyikiddwa. Ebeera process ya mukyala na mwami. Waje bamuzaalidde, biki bye bakkaanyiza nga tebannamuzaala, biki bye beesuubizza, ebyo tebitukwatako. Ffe tuyingira omwana, amateeka gayingiramu ng'omuzadde nti mulabirire. Kyekyo kye tugamba. Oba bo baatabuka laavu yaabwe n'etakola, oba ki, tebitukwatako. Omwana amateeka galagira kumulabirira. Exactly. Onakulwaliro mukyala Sofia ndaba ali ku ofisi yo. Sooka obuze ku bantu mukyala Sofia kati. Mwasuza mutyala mikwano gyange abandaba. Nti mwasuze mutya nno. Nzizeeko ofiisi wa kanso ng'era tuzze ku nsonga y'omwana. Tusaba tugaidingemu ku bimuva okwogeramu obabyo wetusubira otandikira. Briefly. Si bye tuva okwogeramu, twogedde enfunda eziwera naye olwaleero formally tutandise process ey'amateeka mu kulaba ng'omwana ono ayambibwa. Ng'olwaleero kye tutandikiddeko bintu bibiri. Officially mwami Bindeeba tugenda muweereza ebbaluwa emulagira emujjukize, kuba ateeka oba akimanyi ku buvunaanyizibwa bwe bwalina ku mwana Shifra. Ekyo kimu. But ekyokubiri, nga bwe bwayatunnyonnyola nti waliwo DNA yakolebwa edda emyaka esatu nga results tezimugambibwa, tuwandiikidde executive director wa Mulago Hospital nga tumubuuza ensonga lwaki results tezaategeezebwa mukyala, era lwaki kitutte emyaka esatu, kiki ekiri mu makkati awo. Response ze tunaafunamu ebyo ebibiri ze zigenda tuguidinga mu step eddako. However, to make it very clear, tetuliiwo kumenya. Twagala mwami Bindeeba zera mu baluwa tumuyise ajje tuteeseganye ne Sofia. Tebateeseganya ku nsonga za laavu, wabula bateeseganye ku nsonga z'okukuzaani Shifra omwana. Bw'anaagaana kikola nga tukola process eddako ey'amateeka. So for now wetuli awo. Nga tugenda kudda ku mukyala Sofia katini, kyembuuza ekirala. Bannamawulire okuli nze Divoshi Matovu, kuliko ne Simon. Ndowooza bene baana abalala naye okusukola bwe balifusha binategedde. Twafunye intention tusu eva wa mwami Bindeeba ne mukyala WIP bagomita Remi. Era n'oyita mu Faruku Sakozi n'ogamba tujje. Abantu bonna kituufu, okutereezaamu saayita mu Faruku kubagamba kujja. Wabula bwe mwafuna obuzibu obwo mwantuukirira ne munsaba, n'ensalawo
mwinza wa maita mufaruku. Yes. Netugamba nti ensonga eno gye baba gambo balo operako fengaffe tubirivinga nsonga ntuufu gye mwakola n'olwekyo nammwe tusazeewo ensonga zammwe tuzikwasaganye era balo y'abamwami Bindeeba n'abamukyala Rehema twabamaze dda okubaddamu olwaleero tulabe bwe tutandika ensonga ezo ebinaavaamu ebisinga mujaba mubirabo. Mukyala Sofia, ensonga z'omukulu ozuulidde saba obeko kyogambe ensi n'ekyomugamba ngayo mwami bwe nolitikiti okusingira ddala nebaza buli ataddemu omukono buli ataddemu amaanyi ge amagezi banange mbebaza nnyo mbebaliza ddala oli mwetegefu kati oyo ogumye ndi mwetegefu nnyo kuva dda ndi mwetegefu by the way. Yes, so na kule rubade teru naba na yendo za rubu. Okay. Yes, sir. Mwino chembuza. Okay. Zanero na final chan. Kansu wa wanda yongira, ala zetu waliwo DNA ya kole wake miyake sape wa reka. Ate mwombozi yoyo na kwa ingawa kufona. Mbaye kitu na manyaku DNA yo wa ula yoga mbiyo msare wako ni mduwari yochi. Chile chaba wu utafunariza usiru. Bote baji nze saji sabanga nze wabula kubate ka pressure school fees bone bagamba tusobola kuwa school fees nga tetunaba ba DNA ne bagamba ha DNA mwe mujagala nisige na jisa shuka ne bagamba kale tuwo mwana tugende bakebere omusaayi era nange kye nakola namujja kusomero bali mbibuzo ne mutwala zali sawa nnya emulago ne tugenda ne bakola kubanga be baji system bakole ki memba wabo ne bagenda forward oluvannyuma ebyafulu tebambo lya results labo basi lika business. Yes, I kept on calling them ne bangamba linda ko mu 3 weeks ojja kujifuna naye mu night banziriramu mpaka kati mpaka leero. Okay, yes sir. Ekibuzo kyekyo tumaliza. Last remarks. Well, last remarks. Zigenda wa mwami Bindeeba. Yes. Mwami Bindeeba tukuwe chitiwa. Nae, unfortunately, process je wakola ne mchala Sofia ya vamo mwana. Process ye mabigasije tunonya. Tunonya welfare ya mwana. Jangu tukuatagane, tulabirido mwana. Echo chimu. Echo kubiri, and most important, mwami Bindeeba bw'oba tokkiriza nti omwana wuwo. Kubanga ekizibu kyenfuna mu ekyo, ekyo tubiwulira mabega. Ye tannavaayo kukyogera. Yes. Bw'oba tokkiriza nti mwana wuwo, jangu gwe in person. DNA ekolebwe ku mwana naawe. Tutandikira awo tukanye ku ndabirira y'omwana. Yes. Tuyanza nyo oyabadde kanso mati ni muhumuza. Nzewa somani umbele kwenye mwela. Kanso, yesi zetumbali ya gara katini ya wakaizo kukira. Iguni ulicha hapo lukubanga ya yogera mchifocha. Reyo piga ya sabati. Mino ya yogera mchifu ya ulema mwamitana yogera kwa. Yesi na inye ya gara. Nita kwa. Ngapo inabate geza. Edomu ndio gwaso uka. Ensonga z'omwana zogerwako taata wa mwana na mama wa mwana. Teriyo muntu ayina buyinza kusaba DNA nga tusomu ku bazadde ba mwana. Mwami Wasswa nga bw'omanyi nga bwe nagamba. Osobola okulya emmere nga lubuto lwa mulala lwe lukuta. Nedda. Processes ezaala omwana. Abasaba abalala DNA ebaaliyo. Uinza nusanga tebamanyi bano na webali. Abana bazalibwa mu mbeera ez'enjawulo. Mukyala Rehema tayina buyinza. And I repeat. Legally tayina buyinza. Kusaba DNA ya mwana wa mwami Bindeeba. Mwami Bindeeba yayina obuyinza ogisaba. Naye ekisemba ya atenga kikulu. Nze nkiwa mwami Bindeeba tayinza kusaba DNA. Ekuba kimanyo mwana wuwe. Mumateeka olumu silence amounts to consent. Mwami Bindeeba tuogera kunsokozo mwana asiri setan navayo kukugamba tukole DNA
muinza nokubala ebigambo bya DNA emu mbimuhanda mukamwa nga yakimanya omwana uwe kiringanga kuwasa mukyala mwami Wasswa fena tuwasiza abakyala okwata omukyala gogenda okuwasa n'omuntu alewa mmo sigwo omulaga ndi bannango yo gwengenda okuwasa waliwo akwogerera bwe bakubuuza ewammwe nti oyo ye mukyala wo n'osirika kitegeeza ki aba mukyubukkiriza mwami Bindeeba bw'aba wakanya nti omwana siwe yajja akyogere ndi muwakanya tukole processes za DNA ekuye sikuweereza musaayi sikutuma muntu mulala muganda we si ye yalina omukyala Sophia mu process yofuna olubuto Ray P si ye yali ne mukyala Sophia mu kufunisa olubuto meaning tayina buyinza busaba DNA ekumwana tata w'omwana nkiwakkiriza kyovala batannagisaba DNA yes kaso katifenga abantu abulijja batamanyi nnyo mateeka waliwo kye tuwulira kibozi oba nga bagamba omwana wasukka emyaka etaano taata wendowooza etaano bamusanvu taata we asobola okumutwala mukyala Sophie omwana oyo ali mu siniya ki siniya wan abasusse emyaka e senga bakusaba full custody y'omwana ki ekiba kigenda maaso awo kanso nga ewagambye oli mukugu oli focus nnyo ku nsonga z'abaana awo mukyala Sophie ne mwami Bindeeba kangabe mwami Bindeeba akkiriza nti DNA zivuddeyo oba akkiriza omwana wange kati mumumpe nga rape we yagamba abaana ba Bindeeba bonna baba awo tujibirirawa nga bw'oyogedde nti of course ekyekiboozi mukiwulira naye eyo si estandi y'amateeka to be very clear omuzadde omu ku bazadde asobola obeera ne kasitode y'omwana kooti esobola ogimuwa naye tuyina ensonga nnyingi ezitunuulirwa nga bwe mbagambye amateeka gagamba ng'ekintu kyonna tekinnasalibwawo ku mwana welfare y'omwana y'ensonga esooka obukulu kati okugeza mu welfare nga mulimu ne sex of the child because it is desired nti omwana omuwala abeere nani omwana omulenzi it is desired abeere nani naye ekyo era si kyekimala tutunuulira nti welfare y'omwana enaasinga kukolebwako ng'omwana aliwa kati omwana alina emyaka 13 naye taata tamuwangako ku buyambi taata oyo ogamba alina welfare y'omwana ku mutima gwe so bw'otunuulira conditions ezo zonna welfare y'omwana ejja kuba best protected ng'omwana ali ne mukyala Sophia kubanga welfare yagikozeko emyaka 13 yes abiramulude bulungi nnyo kalabakulu ndoza tujja suka wano onaku olwaleero nyongera bwogezi kujjukiza don connect properties uganda limited bebatuteekamu essente ate mukyala Sophie tukwagaliza buwanguzi naye naffe butwagalize kuba naffe ate abakukolako naffe ate batuyita mu kooti ate bajja Oli ready obutatuswaza. I'm ready. Thank you. This is the final channel Bindeeba. We out. Tujja kudda.